Samaro TV yuji nkwaniza kade kano inakusaba subscribe inge Samaro TV yuji sawa zina mazali waga na watanzige gacha atambula ukuba kuna kolwe mande abana wacha mwa surprise kumuku mugama nina watanzi agaraze za atuto wakwetu gafuruno za atuto wakwetu ga wakwetu gababa ura surprise nina watanzi zima mwa izo kumuku za ala obusumuro za jari ya umuta obusungu jali obumuto kubanga ye twali anza mko lya ka surprise we kati ye wadino ye sibe ntwali anza nokumuwa omunogo wa mungu kumazali bwagi omunogo wa mwogo olwempisa embi zalina tuninga abana bambi bongedde okukuwa n'abatanzi surprise za mazali bwa okuva kunaku olwa palaza kunaku olwe mande jukira mazali baganda batanzi gali okunaku olwa idirwe nyinyi tulunaku lugali bwo nginaku z'omwezi b omwezi guno gwe tulimu ogwokutaano gwa May gwe twakatandika era bannange bambi kya kabi nnyo n'abatanza mazali okubanga gawali okunaku olwa Idi abaana bakyamu ebirabo bambi ebirabo ebyokumukumu ebirabo bya kumukumu kwe gamba bannange kijubi nnyo kyamaanyi nnyo ekyo kyali kirabo bwemu ku birabo bwe bamuwadde ne kwawaddeko ko ne Bayibo kwe gamba bannange bambi abaana bakimukoledde bambi okwagala ko bambi bamwagala ge gamaanyi ga Katonda bambi ddala n'abatansi alina okwagalwa okuva eri abantu bafanisi bangi bambi bamumatira ngeri gyakwasaganyamu ebintu bye n'embeera ze Samaro TV ugi subscribe ye musigale nga mwagira Romantic Instrument mujja kumufuna ebisinga filimu zaabwe zibazanya ziiza ate nga zinyuma surprise bakyazireeta ate nga erina bamusuubiza okumuwa surprise endala abaana ku social media basuubiza okubaako surprise zebamuwa ezisingako ne ku zino kwegamba surprise zo bambi zikyajja ku side ya n'abatanzi kyakabi nnyo bambi mwebale okwagala ddala n'abatanzi bwe muto musigale nga bambi nga mumuwagira byansuso Samaro TV yugi mweraba.